check. It is signed by the prince and the chief post. Obwakabaka bwabunyulo okutwaniriza mu kitundu kino n'okubeebaza mwenna ababaddewo okutwaniriza abatunuulira ebyenfuna by'eggwanga bagamba nti amaanyi gajja kuva bunyulo nga nti waabwe nabeera mu musana guno banange amaanyi ago n'agafunako eggwanga naye nsiimye nnyo tusanyuse okubeegattako nga tujaguliza omwagala waffe ono okubanga awezezza emyaka ekinaana n'omukembokembo ffe ng'abasiraamu kibadde kitukwatako era tubadde tulina okujja naye okujjako omuhikirwa kunsanyusiza era nekunkakasa nti emirimu gya musajja mukulu n'obwakabaka bugisiima era bugisiimye njagala nnyo okwebaza omwagala waffe ono Sheikh Bitamazire emirimu Allah gyamusobosezza okukola mu bulamu bwe kyamukisa mulungi nti abasoose okwogera obujulizi babuwadde kijja kulwana na bigambo okubabuulira ekyo kye munsinga kumanya kyasomesezza abaana bangi ababe ab'entumbwe nga bwe tukyogera n'abo ab'eggwanga Uganda era teweetaaga kusooka kuwangala myaka 8 okwebaza Katonda naye buli lw'obeera mu nsi jjukira nti oliwo lw'amaanyi ga Katonda kubanga bangi baatwala nga tebannaweza mwaka gumu era bangi baawangaaza n'ekyo kyo yakyesigaliza njagala okwebaza abaana be bonna baasomesezza ne baakuzizza olw'okumanya ekyo nti Allah ayisizza mu ye okufuuka kye muli n'ekyo njagala okubakuutira naddala abo abasobodde okutambulira ku linnya lye erya Bitamazire kyerinnya eryo mulikuume nnyo n'okusinga kyonna kye mwali mubadde nakyo nti ye asobodde okuzimba erinnya lye n'alikuuma mulina obuvunaanyizibwa okukuuma erinnya lya Bitamazire mujja kulifunamu bingi nnyo era mujja kuganyulwa nnyo nga mulikuumye mu kulikuuma okukola ebintu ebitabaleetera nsonyi na nsi kubeevuma